Obutabo nga toki ya ngonge to, Loziyo Basa Siria, mbayi wana mulanda n'obulala. Bwajiddwa ku lukalala lw'ebirambikibwa ebirina okusomesebwa. Kati kino kitegeeza nti olulimi Oluganda luweuse. Olw'ensonga nti ababadde baluyigira ku masomero tebakyalina mu kisogo. Nga Jingo Vincent Kizito, omutendesi w'emizannyo gy'obutabo wannyonnyola. Bw'oggyako obutabo, ekisingira ddala okunnuma kalikyulamu, eby'oluzungu, literature yamuleseemu. Lwaki mu Luganda mumuggyamu? Mumuleke! Niyo kalichula mwejia kuwoma nga mulimu obutabo. Abayizi bwe batasoma obutabo buno tebawera. Kubanga buyigirize mpisa, busomesa, bujjako ennaku, buyigiriza abantu okukola. Nkugambye, ekyo kyokka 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 abakalichulamu yonna gye muli. Mbasaba ekigambo ekyo mukitwale nga kikulu nnyo. Ono asabye gavumenti n'ekitongole ekikola n'okulongoosa mu by'ensomi kya National Curriculum Development Center okujjukira obukulu bw'olulimi Oluganda baluzze kubiteekeddwa okusomesebwa. Kuba kino kirabika kigenderera okusaanyaawo obuwangwa n'ennono. Abaakalichula mu center, Oluganda lulimi lwe twagala ennyo oluyina okukuumwa. Nnyo kalichula munungi nnyo naye mbasaba bateekemu ekintu kimu. Bazeeko liturisha. Bwe bajjako obutabo obwo, buwandiikibwa abasajja bawandiika obutabo bw'amagezi. Bawandiika obutabo ffenna ffenna abasomye Oluganda obutuyambye. Yamba, naye bino bye bataddemu enso ebisoko birungi, engero nnungi, okuyigiriza abaana okufumba kulungi. Naye bw'onoggyamu obutabo, abawandiisi bamala kulaba nsi. Bakuze. Ate Gloria Zawede Sechewa ngono muwala w'omuwandiisi w'alabe ekimagoba eyawandiika obutabo ngamba iwanga nako kasomesebwa. Alaze ebyenjigiriza n'abaana kye bagenda okufiirwa singa obutabo buno tebuzibwa ku kalikyulamu y'eggwanga. Bwebaggyako literature ono, olulimi lugenda kuwewuka, olulimi Oluganda lugenda kuwewukira. Tugenda kubeera ng'abaana baffe kwaka generation gye tulimu abaana boogera nnyo olulimi engwira. Kati ffe abaana abaffe naddala ffe abazadde ab'omulembe guno kigenda kuba kitukaluubirizaamu okubasomesa olulimi olwo okulaba nga luggumira. So olulimi lubeera, olulimi lwonna lwonna olutali mu literature lubeera luwuuka. Olaba nga kibakyusa mu neeyisa yaabwe, kyongeramu omwana okubeera nga yeeyisa bulungi mu community n'okusalawo, n'okola okusalawo kwe. Alex Hope Kalunjo, muwandiisi w'ekibiina kya Locusts ekitendeka emizannyo gy'obutabo, naye alina ky'agasse ku nsonga eno. Nyongera n'okunga bavubuka bannange abali eyo ffenna obutaleera ngalo n'okwongera eddoboozi lyange ku lya dayirekita waffe ery'abakulu abavunaanyizibwa ku NCDC okwongera okulowooza ennyo ku lulimi Oluganda naddala mu literature. Kinajjukirwa nti abayizi abawerera ddala bakola amasomo g'Oluganda mu kibiina naddala ekyokuna oba siniya ey'okuna n'ey'omukaaga era ng'abamu ku bo kati basomesa baalwo abakuukuutivu.